mukulu ogamba ota Kirista era ngamba yotta uzwako ku balabi abakulaba ku Glosh TV essaawa zino yo muli mutamwe n'abalabi ba Glosh TV anti it's your boy King Tricks from Athena Girls era mutomanyi we tutuuka tuli wano ne Glosh yennyini the queen in the house era kyemba mumanya mugende mu subscribinge mu likinge mu followinge page Glosh TV must shine yeah man olunaku olwaleero tuliwa waneno tuli waneno Lugogo Cricket Oval leero 3 era enkya kyekivulu kya Queen Kama the queen herself okitegeera enkya mwenna tubaaniriza boy mujje mu kivulu boy tulabise bulabisa kitegeera tewali atugambayo bana yeah man oli shibaholiki ndi shibaholika 100% ati nakugamba shibaholiki abeera vibeholiki vibeholiki abeera partyholiki partyholiki agenda Lugogo holiki mwena mujje tubereyo boy yeah man oli muyimbi yeah man ndi muyimbi King Tricks bamwe akaperawo yeah man anto kimanyi yagamba bwati waliwe yabuuza obulungi mu bulya omulala nabuuza obubimwe mu bulya naye nze mbagamba bonanze mbulya bulungi oba bubi walayi mbulya yenze yatente nga sunansune nengule emmotoka nengitika ku gaali woyo anti ero kimanyi tuli babi yeah man ogambye oli shibaholiki yeah man biki byosinga okubeera nga oyagala kushiba shibaholiki kyensinga omwagalako mwana omukazi oyo mwana yekkiririzaamu nnyo okitegeera ate ekyokubiri nti alemerako kati ebintu ebibiri wobanga obiyina oba wakabitaano era okimanyi ffe eri mu ghetto yebeera ennono olina okwekkiririzaamu ate ng'olemerako that is success itself man yeah man bw'ogamba nti shiba omwagala nnyo olw'ebyo byali buyimba kibosinga okubanga oyagala kushiba era singa shiba avaayo oba singa kale singa avaayo n'asalawo kuwa kolabo oli redde kubanga era kolabo ya shiba tugyetaaganye anti okimanyi ye queen gwe tuyina Uganda kolabo ye tugyetaagira ddala yamani era oluyimba olusinga okunyumira olwa Queen Shiba lwe luli toyo omwana engeri gyayingira netamanya nakutenya nze sitaani tonkema yamani ati olwo bimanyi boy sitaani tonkema my favorite Queen Shiba's song enkya omuntu akulaba essaawa zino ku Glosh TV enkya asuubire ki boy expect fire okitegeera era mwena baheta njaga bagamba ekintu kimu you're dead okitegeera enkya wano tugenda kujjuzaawo wano Lugogo agenda kusaba West Lake just expect fire is coming yeah man kati nga gwe ali wano Cricket Over atuuseewo ko olunaku olwaleero kyanjawulo kikyolaba wano ne ku bivulu ebyala byozo obeerako ekyenjawulo kyendaba abantu abasinga batuuse dda so waliwo abaze n'emifaliso gyabwe bagenda sula wano kati waliwo omulenzi gwenengedde wali aŋŋambye ava kabeera mayido boy yatuuse dda agenda sula wano era mu abajja enkya byaddala alaali byaddala era mu abajja enkya mugenda kujja leeti ugambe kyekino ekivula abantu we basuzeewo nga bagenda sula wano bakeere enkya ate vibe zitandike butandisi olaba sound tebanamuteekayo naye ate boy vibe zakutte dda nga bw'okiraba kati gwe kyobomanya come expecting fire fena tugenda baawo kimanyi tulina supporting the queen herself yaman kyanjawulo kikyolaba ku mukyalo ono omukyalo oyo kyemulabako ekyenjawulo ng'ogyeko okuba nti mukyala alwanira eddembe ly'abakyala that's number 1 aleetera abakyala okubalaga nti bisoboka okitegeera mukyala akoze hasoze from 0 to something okitegeera kati ekyo kikulaga ki ekyo kikulaga nti boy bw'obanga newoba mukyala you can still make it kyekyo kyenjawulo kyayina kuba mulimu abakyala abatya n'otandika okitegeera naye Shiba akulaga yatandika era atuuse waatuuse yaman stage ndowooza ogiraba stage yo masavu meerere era gwe kabaka ebyo byogwagwa ku stage ebyo eno stage togenda gigwako gwe simakididi mugwagwa ku stage eno stage nkubulya tosobola kugwa kugambe eno stage masavu atenga gocha antukoze ka interview kabako n'agamba nti eno yo stage tefaana ngeya mukulugumbye yakava wano nkugambye stage neno stage kabaka agitidde agenze nayimirirako wali nga amanya agenda gwayo manya abukabuka nnyo
taguddeeyo kati gwe kyoba omanye no stage yanjawulo nnyo era abayimbi mwena mujje stage masavu ate nga gocha yaman Shibaholic oli team Shibaholic yaman omukyala Shiba yavaayo n'atugamba nti after this concert agendako mu ka break gwenga omuwagizi wa Shiba kiki oyogera ku nsonga eno? Kyenyinza okwogerako just Shiba kyenyinza okugamba ka break toka lwisaayo kubanga kati Queen Shiba is a legend okitegera takyali ordinary artist, she's a legend mu bakazi okitegera kati Queen Shiba era tukusaba bambi ka break ako toka lwisaayo kaleke kabere kampimpi mukawo era webiggwa biri byonna byonna nga obimanyi ng'okomawo tukuba omuziki. Lwaki oyagala ka break kabere kampimpi? Kyogamba tagenda kubanga abalekera abayimbi balala bazibeere nga bakube abayimbi abalala babalekera dda naye era ekintu kibadde tekiggwa gubadde teguggwa kati gwe kyoba omanya ka break baakabawa era ka break Queen Shiba kati Queen Shiba watabeera mu industry ani anagibeeramu okitegera uyo sebo Queen Shiba legend kugambe legend akubye ngoma myaka 10 nga tasirisa hit after hit azake na zakeri gwe kyoba omanyira mwana ba Shibaholic tuli bakabi gwe kyoba omanya yaman bitufu bebogera ali lubuto olubuto lwa Queen Shiba muja kujja musaaza ngezeddembe mbabuulire waliwo ekyambe ekiri oba byonna tubiraba kwolwo naye ng'era ekituufu mujja kukimanya kwolwo naye nga olowooza biki bye tuba tusuubira okulaba olunaku olw'enkya? musuubire okulaba abayimbi bonna gwe muyimbi kigo gw'oyagala okulaba waali wano okitegeera gwani gwe weesunga okulaba yenna waali okitegeera kati gwe kyoba omanye enkya tugenda kuwa buli kimu kigenda kubaawo mu full package yaman obwambalo kiri kitya tubbireko boy kyenyinza bagamba temwambala bukondo kubanga temujja sobola kuzina bulungi mwambale buli bonyini ziri closed shoes naye temwambala bukondo kubanga mujja gwe bigo vibe egenda bba waggulu era bw'onogira mu kakondo ojja kwesanga okajjemu ng'okaweese ku mugongo okitegeera naye nga boy enyambala abaana era bano balaba abaana beesalaziwero gwe kyoba omanya mujje nga musuubira full vibe. Banji abali mu kwogera eyo tajja funa abantu biki bugambo kiboyinza obbawa kati abo abagamba nti tajja funa abantu bo bafune olede ekisawe kyajjudde dda olunaku lwanca ekisawe kyajjudde dda era mbagambye abagenda okujja enkya mu Zereti abantu baze n'emifaliso gyabwe babali eri ku mulyango security ekyali mu kwezooba nabo baze ate gwe ng'ogamba taafune bantu bati mu kifitino kyenyinza bagamba kiri kimu you're dead yaman pozi tuyingirira mmeka okuyingira kyebiri VIP kyetaano okitegeera era kyenyinza okugamba taata ali eyo mama ali eyo we baba bakuwadde ddeza akameeza zirye zirye zoba oleeta wano mu kivulu taata ali eyo security tokyogera nako ge batukebedde emirundi 5 wali ku gate security eri so tight era sagala muntu yenna atembo oba simaaliwo ekigendo bawo tewali kigenda kubaawo security eri gulugulu kyoba omanya yaman nga tumaliriza abantu bandyetaaze okubanga bamanya ku social media okozesa amannya ki basobole okubanga bagendayo ku followinga amanya nkozesa ndi ku page ya promoter wange bamuyita Inomighty Promotions naye nga amanya nze King Tricks from Athena Gaza yaman tweyanziza sebo webale nnyo Grosh TV naye nga tukowoola abantu tweyongera bakowoola mujje tubeerewo ku kivulu kya Queen Shiba mujje mu bungi njagala abamu tusigale na bweru by the way n'ebweru waliwo gye tugenda okulabira ekivulu era mujje mwena tulina okubaawo mujje tujjuze ekifo kikubeko mash it up